Alright, Byansi reloaded. Nze waswa Emmanuel. Mwebale nyo okubanga otugoberera. Mbalamusiza ako ne mbatumira ko menaje musinzira. Mwebale nyo akadde ke muwaayo ne musalawo mutugoberere. Mukola omulimu gwa amaanyi. 07 munana munana chinana munya nsanvu mwemu chenda mutano. Noonya banafa ba Rose Constructions ku 07 unamba je kuwadde. Bajja kola ku nsonga z'okuzimbira njukira plan za mayumba n'ebirala. Kali, mwena wala vya simba la msiza ni matumirako. Lifestyle Media, eliku ziyo msambuzide mchenda mukaga, mkaga muna nata no mpili. Na oba nonye yeko, boba shootinga mikolo videos. Kuwa bifara nebila la. Sister Rose mkutumide. Rose Gamiansa, how are you? Weba likubeda yu. Kakati, Byansi wa weekend na limuji. Njaga la tulabe, complainant wa fechatu gamba mu this week. Chichija tunyonyola. Ya jebaliko kale ema na jebaliko sani sokusanga nange sani sokula ba ema obulamu bulungi bulungi kozo obo ndikutambulira bitya ntambulira si bulungi chara Aisha ntambulira si bulungi biri bitye waka waka si bulungi bulungi kubanga omwami ali achaje mwami yali mulungi isima atabana abana nabo balungi. Ulebikanga aliyo bulungi nolebika kanyiryo kerere akanyiryo ko bwajati ondabi akufana na jitegeze mbera yeyo esinga ko kuyange gende muyange se nunji yo akiriko rashi abizubinji ngo manyi tebigwayo na ye awampise nonga gende kuchalire ko ogereganye muko era ngo kusinga je chindese njagala nyo ya ngawe wangambi akushonja onyinyonyere muko ntikyo kusinga champisa wa Na denja gala kuitila mkale mbela katijenta niso lava Mbela jyotambu lila Mbela jyotambu joyo gila keyo Mwami wangi ya ufunanga achari mwana mto Na nini miaka 17 Ogambo no mwami isi Mwami wangi isi mwoyo Mwami katika mbuzewe chumuzo Miaka 17 Bamu kula vila vila vizi Bamu da vila vila vizi miaka 17 Toso wako kwefunya musajja baba bamudabya bulabizi na je wafe na nyanjula nti yabireta byonna nande tamaka tandika kufumba kati mutambu de banga ki kati tambu de nyaka munana solo gata gata mjo lina mangu wao tuzadde kati abana babiri mu bufumbo wa feje emyaka munana eka tuwafumbira oli mwana muto tewafuna munyokuzibu Era nga oyimanyi ofumbiddwa oli muto oba mukulabidde bulabizi era obuzibu obufunamu obutiniti naye omusajja waba agezezzaako okukwata obulungi emyaka egy'omunaana gwe ng'omukazi waliwo enkulaakulana gy'olabawo ntono kuba yasooka n'afuna omukazi n'abeera naye n'atamuyisa bulungi ani atayisa ani obulungi omukazi teyayisa bulungi musajja Nibabela o Naira Namala nibaya ukana Mwami isi mero msubila kugira Shia jia uga kukazi ya misa bubi Ila shia ya ino kugira kupa Yari ya ino kwe defending Nae of course Chutuchiba chukulu kwa kasi sila langu Lima kota mzebili Awe ya mfunira Kati netubela wa wongo Mula mbulunji okay. Nesoka kati engeri Jenari nzadawa na wabili Funa yomu kozao kozi na mugoba mbusimanga mukuru bayinza omugamba kino soko lile ko katano mu mfumo bo ngo mchala emirimu alemo giye kolera no mi mujansuka ko ntetaje te tusa kunnima niwe nafuna abana babidi ate nkola ganeta go kufuna wo mukozi ambe yee bano baba baby sitter ngozi ya koko kuntu ebimu Nofuna omukozi. Nofuna omukozi. Nga gwo mulese ya mulese. Nze namuleta. Na atamusimu olw'okuba nti mukulu. Bayinza myaka emito eyo mukulu. Kozi yali awo mu myaka nga asatu ayingira awo asatu. Abakyala bakuliridde. Na atamusima n'amugoba. Nga yagala buto. Abulaya Emma. No. Yali kale tayagalawo
bantu bakubeera nabo nendeeta muganda wange naye namugoba nti naye bajja mumwagaza ningenda neŋŋamba mu maama wange waleeta muganda wo naleeta muganda wange naye namugoba naye namunnemesa naga muganda yali wa myaka emeka gye muganda wange yali muto muto wange aba akyali muto namugobyawo ng'awansonga ki bayinza omumwagaza baani abantu abalabi bayinza omumwagaza mukati yaleese abaagala babiri kibiki ati ebigambo tabyagala gwe oyina wali omulabyeko bantu wona nga akwana nze simulankum bantu wona nga akwana tekiyatya kiri mu ndowooza ye otyo mpulira oleesa yasooka bamugobeza olese ne muganda we ku yasooka yakuwa nsonga kinti mukulu tayagala bakulu waka tayagala bakulu waka olese mutoowo ndese mutoo wange oyagambye ki bajja mumu yagaza naye aha kati nengenda nenyumizaamu maama maama nangamba ye ngo afuna omusajja omutegeevu mama ya advisinga bwatyo maama musajja mutegeevu waba yakoze bwatyo emirimu gyekolere muwala wange nyoko nakuwaayo nenkomawo ewaka wange nenekolera emirimu gyange kati era ng'emirimu wekiri nti nkola mba neetaaga nyambako ewaka kyatuka negyokusukkako nagamba tufune omwana nga muto yajja osobola okukola ki ani aleeta ekirozo kyofuna omwana omuto omwami wange Isma yagamba mufunye omwana omuto mutufune omwana omuto yaba alabirira ewaka woyo yo tebasaba mumwagaza kuba ajja kuba mwana muto ensonga ya Isma ngirabaawo nengambange nandigiwagidde nengamba sirina gye ngenda kujja ki baana bato wanoonya omukozi omuto nabula bwa basoma bonna ye nangamba agenda gamba sister we nti bakola ki bamunoonyeza omwana omuto ajakolewa ewakaawo ekyo nenkimulekera nagenda namunoonya namufuna namuleeta omwana nabeera netubeera omwaka gumu nga wetulyawo sister we yamumufunira namuleetewaka sister we yamumufunira namundeetera nangamba yono gwe banfunidde omuto yani amanyi mwana ye awula tubeerawo awo fenna naye kati oluvannyuma lw'omwaka gumu yatandika okuba nga yefula nti ayagala nnyo maama wange agula ebintu n'abimpa ani yefula nti ayagala nnyo maama wo bba wange Isma yefula nti ayagala nnyo maama wange nga ngulira ebintu nangamba ngendeko ewa maama wayitawo emyezi mitono ngaddamu ngangulira ebiranga ngamba twalirako maama ngenda nkyalire ku maama mbadde mmanyi mwengaabakazi ekisinga obbaagaza abasajja mwagala nnyo abasajja abaagala famire zammwe omusajja aba ayagala abazadde bo lisanyu lyo naye ekyo kibaawo nga yakitandika mu kusooka siwegwali naye kati abitandise kati laava oyinza okubanga ezi firingi nezongera okulinnya ezaagala maama wo ate buzibu ki oba mu kusooka kasente tekalingawo sente zaaliwo sente weeziri yasi akyuse ate mu kusooka yangamba nga ngende naani n'omwana awula omukozi yangamba tugende nga ffenna n'abaana kati ogwaddako yangamba nga ngende n'abaana balabe ku jjajja waabwe ono yasigalewo ewaka omukozi ngaamuyambako ewaka naye buli kaseera baba nkubira amasimu ate oli kyataakolanga odda ddi bikibiki si bbuba alayika alina kyabala nga waliwo ekigenda mu maaso kye sitategeera bulungi lekatetanga kususpectinga bwoti nze ndowooza wakati ng'omusajja obuvunaanyizibwa newe yandibadde nze era nandigambye nti mbanyina okubuuza mukyala wange nti munangu odda ddi okitegeera nze ndowooza kyakola kirungi ekyokugeza okulondoola okumanya okomawo tsameka onoomala ennaku meka ti gwe kikuluma lwaki aba nkubira ambuuze nkomawo ddi nina omutegeeza nga nkomawo ewange ate lwaki oba tontegeeza wemaze mwami wange nzijja wonna wenjagalidde no
Oluse bubali bali numa kato bubali ya karimu numu msaji. Wachi lite ya zinku bidanga vwati. Amkwana ugenze kukula. Zina malangano muku bidanti nkumau na ampeleza sente ni nkumau. Na ikati ya vela sawa akuba akuba manye diwe nkumau. Nekale makazi baku sobe ya mwanatu. Neche mwagala chivula. Omusajja batayagala family chimine itafa kumama wani. Afude yu akuguli ya kunyanya nebe tagiso tuwale mbwata antumatu manye waka. No, waluwe chisuka. No, stota niko. Echo, wechiba anga shata andi kila umkusoka, sinza kulongoleza. Newe chiba anga achitandi saate lubanyuma. Na umkusoka techali u. Nino tani kuo kwevu za rush. Wakati mwenye mbeda za majeste kerekeka. Biku sumero ulusi ya mpiyo wakati. Kati ntutu lile nsonge ukulaji ya nyanga sijite gira kuyunji. Aishi bubali kusumbwa. Mbwe ndida vanga na ye. Kali, tofa ayo katujia kula bechukula. Kwa kati msaji ya kuagala, kulagi hida. Mbwa zade baba we bintu. Hali kati uyoma mbwa baba wabi inji. Baba wawa we bintu. Mbwa hali kira wabiwa wanti hato msaji ya tafa kubwa zade bangi. Ndiyo wakati biku sumbwa na ye. Tunabida pakati. Tofa ayo. Kaulide. Kale, ima. Alright, omuchala mumuli de ensonga ze muchala Aisha. Ensonga za complaining zeko omwami tamutegeera. Twaga tulabe chichi chate siga wakawe chitagenda bulungi. Obuzibu buvaawa mbagalizo okulaba okulungi. Je bareko? Ali ko se Ora iko manyi dokubuza abachara. Era ni kale. Jebali konya. Alese. Ari jebali kose. Pakati. Agu mama wa aula. Nze mama wa aula se. Chara zari. Ya zari. Okay. Pakati. Zapanya kangenze waswa. Emmanuel. Tonda bangapo. Era sikula bangapo. Okolanga ani se. Ndi mukwano gwo n'omukyala. Ndudde nga bamanyi era nga obulamu mbuddukanya nabo mpolampola mukwano gwange. Kati alina ensonga ze yabadde ngambye okujja. Waliwo ensonga zinabadde nnyino zennyini omunnyonnyola. Naye nasalawo nawe nkuyite. Kubanga muwalawo awula lakuma. Abeera bakagamba era nga guwa muwaayo kisooka kya byonna nsooka kubuuza ekibuuzo kyange ekisooka omuwala ono ewaka wa Isma n'omukyala Aisha bamuwaayo okukola mirimu ki omwami Isma yajja ewange nangamba ayagala kuweerera mwana oyo otyo era namutwala nga wakuweerera okugenda kusoma okay kati kitegedde kusoma then no Noku ya make minu mjia waka. Bwechiri? Bwechiri sebu. Okay. Mkakazi. Bwechiri sebu. Okay. Abada muwele la. Wasemba kumanya dintu mwana asoka. Kusoma kwe. Kwa mwana uyu. Obato vimanyi nyo. Mbade si vimanyi nyo nyo ba asoma. Mm-hmm. Vanzi mbade manyi nti ya mtu wala kulachi. Muwele la genda kusoma. Mjala aju. Kwa mjuu. Omwala aule uwa kula ngani? Wanga kula nga house girl. Mwela joku korelewe mili mwari mwenda gano yokusoma? Mwami yungi ya jinga ambako. Otyo. Kakati. Mwena semba kutusinkona nao. Mumakago. Lido. Tusaze kutusinkane. Tugela ganyo kusonga. Ze wali wanga ambako. Soka chajo na wangamba nti olina jota la bunji bigenda bunji bitagenda bunji maka na dala ku mwami wo Isma kati ebintu bido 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 mbili na wano mama zili nsonga nange saba on politize wazi uzikwata ko njakuliza okulo bulunji bwa muwala wo ne kulo bulunji bwa abo bwa kula ki bwa mukwaza kati nsonga zo zili wana tugenda kwa tutetegereza no mpola mpola Chosu liyando chua kanya mungo ngamba.
Kakati ewake uwo. Muri abantu bameka. Tuli abantu. Abana bangi babiri bawange nange n'omukozi. Naye munako esembye abana tebaliyo. Ya. Kakati ekitegeke waka oliwo gwe. Ze bawange n'omukozi. N'omuwala. Awula. Awula. Era mbalaba wano embeera gye mbeera mu simbi kuza kukyendaba wano omwami waba avaako ewaka abasiibula omwana olabika ayagalamu okusoma era omulaba muwala bwajya analivisinga ku bitabo awo nga bw'omulaba era n'omusajja alabika ayagala nnyo omwana kuba ndaba yabasiibula mu nsiibula nga nnungi. Naye mwami buli wagenda akomawo n'akola ng'agenda okukola akawungezi n'akola kyo n'akomawo n'ovaawo kati olunaku olwo omwami aba yakasiibula nawe n'osiibula. I'm going to go to the house. Aula. Bakusoko kudda ne banyumyamu ko n'omuwala baabo mu ntebe lozobala ne manya ti enkolagana nnungi waka bijja kujja mu maaso gojja kubira nakati nga njagala wembo olukyuse tute akati awo Kakati, wewe mbona kunyimyamu ko tewaita kasera nawe nodda kuva kumule omukyawo nayagala nnyo muwalawo nkimanyi era omwana yangamba kokusubira bira byatamwagala kwe kutwala akadde bafunemu ku counseling obalawe batudde wolo mbulira ku biki aye mbulira ku mbeera z'obulamu bw'abaana abavubukawo embeera zazi engeri gy'alina okweyisaamu okuwangula ensi ndowooza olaba abakyala abalungi nga bano ni mwana mulungi wa mpisa olaba wano engeri gy'otambuzaamu emirimu gye gitambuza bulungi naye kino nkigamba ng'omukazi omukulu
sangala wejajambi odemu kwagala obuvuka buvuka wautaina kyegenda kuwa obuvuka tulina future olina okweyisa obulungi nefuna lubuto ngo okyali mwana muto obutonyadufuna ngo omaze kufumbirwa ebeera future ennungi naye olufunira mu lenzi lenzi nga tomaze kufumbirwa eyo teba future nnungi bakugenda kukwagalira kawo kuleke nakubeera mwana wange oli mukazi mukyala mukozi okola bulungi emirimu gyo emirimu gyo gyokoze giruga okufiira mu nsi obwere ogende nono ogende n'olifuuka emala twagala okulya mu bitabo byobulungi osome okoleyo mirimu gyo kasi okola bulungi okola emirimu gyo ng'odda mu kitabo ng'osoma osoma yekunaddamu Tara arabide bunyi mwalao. Amlabide. Kare. Kakati. Olo nebigwa. Mwa pam wamuleta mto. Ndani kwa kule nyinji mpa kwa kati ya chinyiru de chona chikuze. Che yakara. Kati chiri mu myaka. Ejikubaganya avumuka ne twino chibudi bila kireme kono neka. Niyo la ujuka ya kajana kafana, kari kafana na uvi. Mkatichia ni kabulu njibambi. Niyo la ugozi njibite kabulu njibambi. Maji wake. Hei. Ewa ni kusima. Walo na kule mwari kwa wano kushedi. Omwami ya kugamba ugendeke wachia mani na kuwe mpapula. Wadiyo tuwaleo bichi? Waluwe, kapula biyare gara babu sayo nyingireko. Na rimpanga. Kwa ina buwenji mawe, ndi mutuwaleo ya chiyama. Ok. Uvituwaleo. Ni waluwayo, chiche chakulise wa chiyama? Chiyama, chiyambe ila mwawe. Ok. Sana, uwe, watele ya mjia. Uwe, uwe duru wano. Kakati umani. Obwa kagende wa chairman norekawo omwami ni aura mama saba wetegereze netegereze landiraba mwami sima ayita aura amuyingiza mu nju aura hey mwali Kachukua hili mungu wa maani nyo. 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 Mungu wa maani nyo.
Aula, gamu nyonyola nga bagenda kufuna obulamu obulungi. Nga mama we gwe
mchala zalifa buwa mumu kwa asa otege ono mchala chofana wabingamba kuntandi kwa wejaka wangamba inti yisima baruganda ni mama wani ni mama wa awula mama muli baruganda yisima tetuli baruganda neze yisima ya jana ngamba bagala mwana waka abayambe ko kuki ku mirimu otyo na ngamba ajakola nge mirimu nga mwana wakola ki bwasoma era batu so mwana wanga waka mwana tiyakola ki tiyagenda kusoma kwange bisebe kusoma bakola ki bakuyimiriza kati mwana wangi natandika kukola mirimu jachi ja waka mbuza ekibuzo kibuza sete gisima wano emboje is very clear Jisi maagamba ya kusaba omwana nga mushala.